bana ekintu ekinnuma ng'omwalimu wamwe. Ate nange be nzijayo ne mbagamba bulijjo we niyo omusomesa azaga. Ekintu ekyo mbadde nsaba busabi mu Bukonde kiveemu naddala Bukonde Tawheed. Omwana ono olwaleero owo lwakubanga mutuufu. Omwana ono bw'anaatuuka mu myaka gy'omwami oyo ajja kubajja kubuuza kitaawe. Bw'anaatuuka mu myaka egyange bagenda kubuuza omwana ono avira ku kyalo ki, takyaliwo abawe ekikyalo. Kati we nsabira nti bw'aba akyali mu mikono gyo gwe maama, imaamu n'amugamba enkya komawo jangu ng'ozze mu budde ate tonyiga bunyizi. Wabula mutemuka kaba oko kajeche azasome. Era mukadde wange shetwale olwaleero hutuba gye tusomeseza mu bantu eyo muzikita basadde naffe ku Bukonde Tawheed ebadde ekwatagana okusoma. Naye leero tetubadde kusomesa baana, tubadde kusomesa bazadde bano bategeere their responsibilities as parents, nti mu buvunaanyizibwa bwe balina kwe kuli obuvunaanyizibwa bw'okukwata omwana bamuweereze gy'alina okusomera. Abazadde mbakakasa amazima, Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kukyusa kyalo kino okujjako nga ffe bennyini twesitukiddemu okukikwatako nti tukisazeewo okukikyusa kwe tugenda okukikyusiza. Kale nanakuwaddemuko nti ennamba yasalika nnyo, over 40 students did not turn up. Ate kwana mutano era 40 gokka ge gasobodde okukola ebigezo, era imam agenda kubawa oba omusomesa wafa agenda kubawa report cards zaabwe. Biki bye nsaba shetwale oyongere okutula obingirako? Tuli kusaba through your capacity. Ekirimu ku bintu ebinafuya abaana bano obutajumbira kusoma nti ebintu ebasomye omwaka guno ate banatuweereza omwalimu omulala tagenda kumanya nti bino ebintu abaana babiyitamu betaga kusoma bipya. Ati naye atandikira kubiri bye basomesa. So that one has caused indiscipline, chikozi nze indiscipline mu baana nti amanyi kyagenda okusoma enkeera. Oluusi n'omugamba naga bagenda kusomesa alhamdu nabanga tuka sawa satu. Naye senga tutandikira wano tubanga tuchigradinga ojja kwesanganga omwana eyasoma biri omwaka oguwedde omwaka guno n'agamba nti kati ngenze mu kibiina ekipya ajja kubeera n'enniya eyongerayo okusoma. Okusalawo gwe Sheikh Twalo jjo wano ku mukolo guno era twabadde tuyise ba two directors. One nnyini munga Sheikh Twale owe Bukonde atenga aine essomero mu Bukonde muno lirwali ebwamwangu baasiga bandi bere bakiri kumanya da Sheikh Twalo mwene anaganika ku bifa ku essomero. Oba oli awo abaana bano bwe babanga ba kusucceedinga mu misomo gino baleme kukoma ku programu eno ya end of year. Nti be baana babazeeri ate basobola okweyongerako ne bafunamu. Nga direkita omulala yabadde atusabye abeerewo wano ye direkita w'essomero eppya liri awo baliyita Umar bin Khattab, bw'oba oserengeta wansi awo essomero eppya banaabatusanga nga wetuli alhamdulillah bataatusangewo fe bano batumanyi mukipinga ebiseera. Twabadde tuvudde mu muzikiti nga tubagambye kasitaza olali kumi n'ekisinza nga mwabone ku kiigane nimukole kino. Muze naye nga kigendererwa tuyigiriza abantu baffe kwipinga biseera. Shetwali n'abaami bano b'olaba bano bonna ne bamaama abo bati nibo baakula kebagana kusoma dda mayinga n'abawaayirizire mu nsonyi wene nga mwainkosa nawaayirizire. Aha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi okusoma okufishali kutumanyi yasoma aina emyaka 20 naye gwe ayina emyaka 20. Lwaki ogamba nti wakula tosobola kusoma? Ekyo ekintu tekibeera kituufu bannange. Okusoma tukkirizibwa okusoma okuva etuzaalibwa okutuusa olunaku lwe tufa. Ate olabaana be tufa olwo hadithi egamba nti ayagala okubaako ne kyayiga fa innal mautu yakfi, okufa kutumala okuba nga tukola ki, tusoma. Ekitegeeza n'owooba ofudde era osigala olisoma eri abantu. Kati nja kubasaba senga Sekatwala anakkiriza ne DCA okutwongera omwalimu, tujja kusaba twongeremu program oba abaana bajja kumakya abazeeyi ne batugamba bajje saawa 2 lwekuba bali nikuyo dabuufu bamaama ndeni muyingire waawo ku saawa 9:10 nga mumaze okuwummulamu banaye tukikole society esomye yekulaakulanye ekyalo
Manya abantu bange njogera nabo nekengera gunda nanteba ati nga nikasoma nakukola kyowasida ekyo si kyetunoonya kyetunoonya tugamba nti ku ekyo kyomanyi yonkola ki yongerako kadde wange nga nkomekereza ebigambo byange program tubadde tusaba ebere tamuli tamuli nti buli ka holiday kubanga abaana babatera okumula mu wiki ebbiri ezo ffenga Bukonde Tawheed notuwereza omuntu abazadde bano with the leadership of my amir basobola okufuna sente basasula omuwaji mwabwe kubanga oredde imwali muwuuyo mujulizi buli muntu yali ayaaya n'asula ewuwe waliwo ennyumba eri awo gy'olabako omusajja oyo asula mu tawuni yagamba nti nze muwadde ennyumba eyasule mu lulumu gy'ayagala oba asula mu ddiiro oba asula mu kikuubo naye tugamba nedda kati waliwo ennyumba endala eri eri wansi y'omugenzi Jere Abdallah guwa muziika Sheikh Twali naye netugamba nedda since eyo eri complete buli kimu ekiri kasulomu naye nga imaamu oba Sheikh Twali wallahi billah abakyala abo ne baami bange be babadde basolooza ssente buli lwakutaano zino siringizo imaamu zeekuulyamu we have not gone anywhere wabula kugamba bugambi Musa oyenye muli muzenga Musa oyenye muli muzenga netugamba nti kati weekend tetugenda kukolako programu y'omuzikiti yonna okujjayo nga tumaze okusiibula imaamu that's how we have been contributing the little we had okubanga tufacilitatinga imaamu tuyinza okuba tetumusatisfyinze ku mu ngeri gy'ayagalamu naye nga tulabanga tugezezzaako akatundu ke tubadde tusobola bannaye be mba singa mbadde kusoma nandigambye kubeko mu ngalo naye engeri gye tuli muzikiti wano tugambe takbir takbir tusaba Allah subhanahu wa ta'ala buli yakwata kasente ke nabanga facilitate nze okusoma kw'abaana ako kubeerewo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala omuntu oyo omwongereko ekintu kyonna era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala fena tugabirire atuwe bingi tusobole okubanga tusobole okwe facilitatinga programu zaffe kyetwali besides these programs I've just mentioned tuina programs nyingi endala fetukoye ogenda okuwandika ebbaluwa ntusaba ente tukoye bukoyi nga ffe Bukonde Tawheed lwaki tukoye bannaffe bakwata ente ezo ne bagamba ayi Allah agazibu gano gonna gonna genyina mbadde nsaba oganzigyeko nga mpita mu sadaka gye ŋŋenda okukola kampereza abantu bali ati bizibu byatula kubala fekweza nukwakayana zinano ebizibu ola kati buli yali ku nyama ng'ebizibu bikwetolodde twewuunya oyinza okuba oli ku bizibu bya munno bye wetoloddeko oli kubeera awo nga oli muwarabu kakati twateesa tutya Sheikh Twali twateesa nti insha allahu taala okutandika ne idi ey'omwaka guno olwaleero tuli mu Rajabu wetunaatuukira mu Dhulhijja twagambye nti abaami beegatte musanvu oba bakyala musanvu bakole swadaka yaabwe ey'ente ente eyo gye tugenda okugabulwamu mwabasaze mwabalina okulya ekinene oba munasalawo buli muntu ayireko liikumi nyowe ati bufiifi busigale niolange bawumaluna bubeze bakole kini balyeko busigale naye nga musharia gwalina okutwala ekisingako okuba ekinene nga nkomekereza ebigambo byange Sheikh Twali abasiraamu bano nze mbeebaza we are so cooperative with them to the extent nti be tuba tulina kye twagadde kigende mu maaso amazima tetukirwisa kitambula bulungi everything is done in a transparent way kale ekintu ekyo kituwa essanyu ly'amaanyi okubanga tugenda mu maaso Sheikh Twali nga benakugambye twayise ba director babiri ate ne tumanye tukuyitanga Sheikh Twali director muno omulala atuuse amiro ojja kukkiriza wagambye mbusebu toli mugenyi wano ojja kukkiriza ba director awo nabo bafuna akatebe aha bakadde bansanso balaba aha mu programu zaffe endala ze tulina omuzikiti ogwo gulina programu tafadhali Shablati.
Program the tree now, secretary. Singa Allah Jakubanga at Wadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Go, I say, Sawan Bed, what I'm not good at moving to Jafar. You know, be one of the other mind in the battle.